Anything media. Yes, umurundi andaba ogamote najyo limusobola kuita side zero. Ah kaswende bichikije na ulonyi muzikalaja bunyamisha fikirwanga. Omwami ono muyinza obba mu kyamu kikira adala abalabi ba fiki midiya atwaliko naye emabigako ne mumwagala ne mutugamba nti ekyamazima tumukomyewo era bangi musokemugira muddakoko musokenyegeka n'omukyala ono n'omwami ono Muzeeyi Busindo banange muddeke bali njogereko ne Muzeeyi Busindo oli bulungi. Bulungi mulina ko katono kakati esaawa eno bwe nfunye ebyambalo ndi bulungi ofunye ebyambalo olaba abakulaba abo nebakuwadde ebyambalo alhamdulillahi rabbil alamin abebale kyebakoze tekikoleka mutitizi okutusizaako ebyambalo ebyambalo katogenda kuwambala wambala nyirire sipotika ona mzeeyi wafe Muzeeyi Busindo atubeera naye temutamuyita mu maaso ga kamera atubeera naye mu nsonga ezimu nga twogera ku bimu kakati twagala olwo otunnyonnyolemu kakati okunnyonnyola wano okwambala amaze okwambala era mwebale nnyo mwebalire ddala wazira akasimbi akagula omukazi kikalina kakyabuze sokati akasente akagula omukazi zike kakyabuze bangi bampita waliwo abaleekaana naye banaye temuleekaana nnyo bangi bakola ki bangi banjagala naye webagamba nti njagala ojje tukulabemu akasimbi sikalina nengamba nakolaki akutuusa lebagamba nti awe bwolifuna olijjanga bobuko bakusaba sente nga mmeka kusooka bagamba nti ekita ky'omwenge 15,000 ate ekita ky'omwenge ffe abasiraamu ndoza gyegundi sukaali kuleetiya soda 15,000 15,000 ne bavaawo ne bagamba nti egomasi y'omukazi tujagala yazaala omukazi egomasi bajagala ekanzu bajagala omukwana akuwa omukazi ayagala ekanzu ebyo bwembala bigendamu ng'akakadde kamu n'emitwalo ng'abiri kale nesigalawo nga sirinawo embeera nga nzibu nnyo abamuno baagala kulya tobagamba nti munaye munyambe nebakkiriza kale tweyanza nyo tweyanzeege bajja kuba nga bakukolako katusuubire nti bukimu kijja kutambula naye nga beebazeeko alhamdulillahi rabbil alamin banange mwebale nnyo mwebalire dda mwebale kuleeta mwebale nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala alhamdulillahi rabbil alamin obudde bwabakeddeko ndowooza biweddeyo alhamdulillahi rabbil alamin nkale mujje mundabe nkyali bubi.